kati oli wakukwasa omwana we namukusa abaluba lutalo. Wabadde ova ompitawo mu maka g'omugenzi Seddusi Mukasa agasangibwa ku kyalo Bonkawuko. Muwala we Majolini Elizabeth Namaliro balumbye nnyina Nakira Imeri emyaka 78 begwa Malaka. Namaliro agamanta amazzi myaka ebula egisooka 20 nga yagula ebizibu ebitundu by'ebbunga ebyapa n'abiwa nnyina bimuterekere kosa n'omwana w'emyaka 7 yamulekera amukuumi ng'olwakumyewo yasebye nnyina ebyapa nga tabirina. Nenzimba ebbunga era Kawuku nenzimba ekyamula n'eggangu nenzimbayo lwakuba yo natundayo ebyo nabikolera ku ntuyo zange ne Kaabuma nenzimbayo ki amaduuka ebintu byange nabeeranga eweeru nabiteesa mamange Nakirayi. Mamange Nakirayi anfuukidde ekisiraani. Bayibuli etugamba tuwe bajjaffe ekitiibwa naye waliwo maama akufuukira ekyambika. Yakutte nnyina namugala mu kaduuku ku poliisi Kabalagala n'ayimbulwa nga zeewaka namusaba omwana we amufunira esumindira kyokka nnyina nga lina baganda be balemedde omwana nga baganda tebasobola kumumwa kubaalika ekyamo nga ne mama yeganya ebyapa kibabimuwangako. Ebyapa yabitwala mubbi era twabadde ne ku poliisi. Maama wange Nakirayi Mary mubbi. Kubanga omuntu wakuteresa ekintu kye tosobola kyegaana nti tokirina. Siri mulalu. Ne bapanga ebbaluwa nti nze ndi mulalu sigwangako ddalu sigendangako butabika. Mukulu wange Irene babaze emyaka n'emyaka 13 nga tebawogera na maama waffe katuzaala. Bino byenjogera sirimba. Nange mwennyini ensonga yakuva kumusaba byapa byange. Ole ne nnyina bambala nga kisombodde abatuuze okwerabira ku mwana tuuka ne nnyina balina ab'ebyokwerinda bazze okukakanya embeera. Namalirwa agamba nti talina kyamu wabula nnyina ayagala kubba bintu bye nga zaatambula nsi ku nsi okunoonya ssente asobole okubeezawo famire ye. Maama wange eyabba ebyapa byange bye namuteresa nga ndi eweeru nali nnyonnyonyi nga ndi wa myaka 17. Sister wange Oliver Nannozi ye yantwala e Sweden nayitira da Denmark. Nayitira Sweden nengende Denmark nendeta omuzungu ne mwanjula ewa kitange ewa Seddu n'ebifaananyi mbirina nenkola ssente ebweru. Agamba nti atambudde amawanga Bulaaya agasuuka 17 ne baganda bangi bakutteko n'abatwala ebweru wabula buli akola n'aweereza nnyabwe ssente alyandye. Buli kimu ekiri wano mu nnyumba ze yakikola n'ezo enkoko ze yaziteekako okuva wano wanyini. Buli kimu n'ebiri mu nnyumba ze yabigula. Nalonadi omusika wano ze yamutwala mu Amerika. Onaweze nti siwakkiriza nnyina kutwala bintu bye byakoledde mu bugubi n'agamba nti nnyina abadde amususula emitwalo 10 buli mwezi okulabirira omwana we ng'ate abadde akola buli kimu ekikwesebwa waka. Buli mwezi mama wange badde musasula emitwalo 10 okulabirira amaana gy'emyaka 14 bwe bukadde bumeka ng'ate ndiko mugulira emmere ngula omuceere ngula ebyokulya. Wakati mu busungu maama apasa omuggo akube muwala wabula ne bamutaasako nga alabye tamatidde okumugasukira amayinja. Namalirwa atuse n'okulangira nnyina emize era bingana za maama n'abaana be lutalo balunyigiddemu abalabiddwa nga beyambudde amasaati nga baagala kukajambula Namalirwa. Maama ayingidde mu nnyumba n'ajjayo muzukulu we n'engoye n'amukwasa nnyina. Ekiriyo kidabanyumirwa wange agenda ku ssomero tendeweteko. Namalirwa atutte omwana we n'amusa mu mmotoka gy'ajjiddemu era nga nnyina amulekereza ebisungu ng'agamba nti amuzaalukuse n'amulabula nti addanga maka kiringa wafanga tewabanga wamutwalira omulambo. Ojja kufa bubi atako bakasitabo be bagenda okutta abafere olina bakasita abafere. Kyokka oluva yavudde emmotoka n'abukira booda neyeyongerayo ne mutabani we. Mwana mutwala mututte. Ono bwe twogereko naye ali ku byannyonnyodde n'atuuka n'okuwunya nnyina lwaki abadde alemera omwana we awaze nti ketonyeka gwake nnyina alina okumuddiza ebyapa bye. Akakodyo kabadde kakwewolera ku byapa byange. Abudde Muwonge yakusakidde Green ku Kulabukede TV.